Bamuluzi mwenna mbalamusizzaako buli omu kiti kye Ssaabawuluzi Sserunjogi Moses jjajjaffe naawe nkulamusizza mu kiti ekyenjawulo era abasigadde mwenna mbalamusizza manya mu kika ekyenjawulo nammwe abasigadde mwenna mbalamusizza mu biti byammwe mwenna. Amanya gange nze Mutyabwa Robert Katanyole kanga bulijjo. Abasiraamu salaamu alaikum. Nzize ate nateera okwongera ku musomo gwaffe. Tujja twebangula ng'abolugaffe twerwanako mu lunyiriri lwa Muwuluzi tusobole okubeera nga tulaga nti tulabika nga naffe tuvaayo naffe tubeere nga bwe tuwugira erinnya baga baabo abasajja baabo bazzukulu ba Katanyole kabaabo mukitegedde bannange. Kakati bw'obanga toli wa lunyiriri lwa Muwuluzi toli wa lugave osobola okuwuliriza naawe n'ojjamu n'otwala ewammwe oba ne weetereza ng'omuntu so kubanga ffenna tuli baganda mu end of the day tuli bazzukulu ba kintu. Kale bannange n'olw'ensonga eyo tweyongera ku musomo gwaffe ogw'okwagala okwegaggawaza era twebuuza obugagga bubeerawo butya omuntu obeera otya n'obugagga n'obukuuma. Byonna bye tuze tusoma bijja bigatta mufunye omulimu gwawamu mugukoze n'amazima mwagaliza mwagala abantu mubakuume mubeekuumiddeko. Kakati sente zizze sente muzikuumye mutya obutabavaako kwasobola okujja ne zijja ne ziyiika nyingi ne muzikuumye mutya obutavaako. Ekyo nno kye kimu ku bintu bye tugenda ebikuuma sente byebiri byebimu bye tujje twogera naye bw'obanga okikola with a purpose ng'okimanyi bulungi kyokola then ate obeera wa nsonga nnyo ku kigambo ky'oba oliko. So kakati twagatunuulire omuntu okukuuma sente kirimu enkizo oba temuli yo ozikuuma otya. Ng'era nga bulijjo nabagambye ndi wano ku Commonwealth ku office yange wentudde tuli ku hotel office zaffe kwe ziri osobola okujja netwogeramu nebuuzaako bw'oba olina ebintu by'ebyenjawulo by'oyagala okukola ki okumanya naye nga bya bizinesi okusinga obanga okusinga bya embeera eza bulijjo kubanga bizinesi okufuna sente ebiseera ebisinga principe eno etambulira mu mbeera ya bulijjo tetambulira nnyo mu byakusoma. Kubanze munzijukira ekintu kye nasomako kye nkyakozesa olwaleero era kikimu ku mulamwa oguli wano kyali mu P3 akatabo akayita ba Oxford book 2 mwalimu akagero akagamba one day nti olunaku lwalirumu a man caught a dove omusajja n'afuna ejjuba. Then the dove bird told him ekinyonyi kimugamba please don't kill me bambi tonzita let me tell you 3 things that will make you rich. Kankugamba ebintu bisatu ebinaakola ki ebinaakugaggawaza. Omusajja n'awuliriza. Kakati ne kamugamba the first thing you must always keep what you get. Kintu ekisookera ddala kuumanga ekyo kyokoza ki kyofunye. The second thing you must never cry for what you can't have. Nti ekyokubiri tokaabiranga kyotasobola kufuna. Oyinza okaabira ogenda obeere ku mwezi naye ng'era tosobola kugendayo oba ogenda bonaabonera bwereere so ge makulu agayinza okibeeramu. Nti the third thing kyekyokusatu let me fly over to the tree then I'll tell you what is the third thing. Nti ndeka ngende ku muti waggulu then nja kubuulira ekyokusatu. Kati ono ne yeerabira nti bamugambye kuuma ky'oyina n'akata ne kabuuka negamba nti you've been stupid. I told you I must keep what you get. So I will not tell you the third thing. Ekyokusatu tebakimugamba kuba omusajja yali amaze okutwa ejjuba nga lyo likoze eki digenzi nga tekyasobola kudda kitegeeza kyobwagagga lyali jjuba eryo nedyo teyasobola dikuuma nerimugendako. Kakati so ekintu ekyo mu byokusoma kye nayigayo kye nkyasobola okukozesa paka olwaleero naye ebisigadde olw'okuba tebasomesa fomula ekuuma ssente nezikola naye tebagisomesa mu ssomero bakupreparinga osobola okugenda okufuna fomula zo osobola okukola ki okuyiya ssente. Kakati ekintu ekirala era ekyanditira okumanya nti nno ekino mulamwa gw'olwaleero mukulu. Nali musajja mu Anglican nazaalibwa mu basajja ba Anglican naye nembeera nga nzunga nnyo n'abasiraamu so nga tugenda ku mizikiti ne basaala nomala noyiga byoyizeeyo. Kakati mu kubeera eyo
twagendako ku ddalasa lumu nga loobabuulira ddalasa sheeka omunaga nti ffenna tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe sente ne bameka kummwe abali wana abasiraamu abasaba Allah okuba obwongo obukuuma sente bwe ngatte ekintu ky'ejjuba kiri nali mu primary school ne ntunulira ne kino ne ngamba waliyo okufuna sente niwabeerawo n'okuzikuuma okuva ku lunaku olwo sijjukirako nga sirina sente mu nsi ya Allah muno okwolwo lwe nafuna visa siziba nyingi nnyo ze nnina nti nyingi nnyo ndi biliyoniya oba nali biliyoniya that time naye ku myaka egyo nali ng'era mbeeramu singa siba mukalu nga mbeeramu niyo obeeramu otya okuuma sente ng'ozikwata n'otereka n'ozibeera nazo n'ozitunuulira ekyo nno kyanjawulo okufuna sente omusiru yenna asobola okufuna sente oba omugezi yenna asobola okufuna sente owa talenti yenna atalina talenti asobola okufuna sente omulema asobola ozifuna buli omu asobola okufuna sente era ng'ozikoze bukozi byenzibe diirwe ezze gy'oli oba bazikuwadde naye obwongo bukuma sente ozikuuma mu myaka 10 eyo decade n'okwata decade endala n'okwata endala n'okwata generation neggwako generation kintu ekyo oteekwa kubanga oli mugezi nnyo era kyekimu ku bintu ebisinga obuzibu ensonga lwaki leero ntiwadde omulamu mulamba kati nze nakula mmanyi nti nno olina okuba nga okuuma ssente era ssente zange bwe zaafangako nga nnoonyereza nnyo lwaki zinfuddeko engeri yokka ey'okukuuma ssente oteekwa okuba nga oli mugezi nnyo osobola okubala ensi eno osobola okubala ayagala ozikubbako ku bantu biliyoni 9 bonna banoonya ssente ezo gwe z'olina abamu basobola okutta ozikujjako abamu basobola okulimbalimba abalala basobola okubuzaabuza abalala basobola okuyingiramu abalala kuba ne bawala baabwe oba batabani baabwe obawase oba muwasaganye basobola okujjako ssente ezo buli omu akubala oyinza n'okuba n'omukyala mu nnyumba nga naye akubala kati oteeka okuba nga olina endowooza ey'enjawulo era ensufu ennyo okukuuma ssente ezo ne oba okola nnyo otya nga tolina fomula ekuuma ssente zimala ne zikufaako mu fomula ezimu tuzze tubifuna ebintu ebimu okuba n'amazima kikuyamba okukendeereza ebizibu ssente oba ojja kuba nazo kyekimu ku byo okwagala abantu bakwetololerako so nofuna leba human resource mukiraba ndowooza so ebintu ebyo tuzze nga tubyogerako naye nga temumanyi nti bikuliidinga kweno gundi gye tuliko topic mbadde mu nsi muno nga nkozesa nnyo obwongo ofuna ssente nzijukira waliwo maama waffe omu nakitto manya mukyala wa taata waffe bamuyita omukiibi erusaniya ali awo nakifuma naggalamaawo naye omukyala oyo yatukuza bulungi nnyo bambi naye nze nali musajja wa ddalu nnyo nga nina eddalu nga ebyange tebisoboka nga ebyange tebabitegeera ate nga nange ndimu kali akanzireeka kangende nkole kino nzireeka bankube biggwe kakati nga nina effujjo sometimes oba oluusi banjajingirangayo nga sikikoze nezo nazo nenziri embooko naye nga nali nange effujjo ng'omuntu nga siri mwangu naye maama ono oluusi yanyiiganga nga tayagala kunkuba ku olwo naga nti omwana okamusibire mu kinaabiro kati ng'alina ekinaabiro kyansibiramu ng'ateekako kakufulu naye ebinaabiro tebatera bibbamu so kagundi akadirisa kuba kyali nga kiri bweru tikiri munda mu nnyumba so ne boogwa era ogwa mu kinaabiro mu mwenyini wadde obuuse kati ng'akanaabiro ako nina engeri gyembuuka nga bansibiddemu nepita mu katuli nengenda nenkima amazzi ag'essente edda tapu zaali sinyingi nnyo nenkima amazzi ag'essente oba nembaako emirimu limu gyenkolera abantu eyo emisana nga balooza mwendi ati kufulu bagina n'ekisumuluzo kati nga nze njira nga nze nkomawo olweggulu nga nyingira nga nkomawo nga maze okuyiya obuntu bwange nga nyingira mu katuli ako mu kadirisa nga mala nga ngwa mu kinaabiro zijjandabiriza tebandaba balina gye baatulanga emanju maaso eri nga waliyo ebisiikirize so olweggulu gye baatulanga so kyanyambanga nnyo okufuna engeri gyenkola ki ate nga ne mukozi engoye tebooleza ano mu kanaabiro kuba kaali kalinanye shedi nga balina gye booleza eri ebbali so baba balina bye bakola bali bizi nga nze mpitamu nga ngenda teri ankyekingako teri kyamisana jjukira kitegeeza tebajja kuncekinga nga ngenda era tebankwatako mwana wattu
nga ngenda nga nkomo nga nyingira nze nga namu akange olunzigulira balaba ndese empuuta ndese nguza amata bali eyo ekipaint ky'amata oganga namu akasente era nga nziine sente ngabeera nazo so kitegeeza okubeera ne sente oteeka okuba nga olina obwongo obuziyiya omala ofuna obwongo obuziyiya olina okuba n'obwongo obuzikuuma mu bwongo obuzikuuma awo wabeera kalumanywera awo waliwo kalumanywera oteeka okuba nga osobola ozitetenkanya nti nzifunye wano tosobola zikuuma n'oziteeka mu banka tezikola olina okuyiiya engeri gy'ozizanyisa kati oyinza ozizanyisa n'ozijja mu kino n'oziteeka mu kiri ate ne zifa oyinza ozizanyisa n'oziteeka mu kino nekiri ate ne zifa so oteeka okuba nga oli mwegendereza ng'obala kintu ekyo ky'okubala kikulu nnyo okitegedde kakati waliwo omuvubuka eyajjanga nga ansala enviiri mu covid time awo ansalira wange nemugaa nangamba negundi gwe waŋŋamba kuba mbadde nziza mulungamya waŋŋamba nsobola ogaggawala naye kakati nkoze nemugaa era waliwo byokola ebikyamu ate kati nkola ki nga nkola nnyo nemugaa nti ekisooka wali osala nviiri n'oyingira obwa bulooka tokyabeerawo abantu ne batandika okutambulamu bakusanga toliiwo kuloza ogoba ziri naye buli naku otunda ennyumba oyinza okumala emyezi 6 oba 4 oba mwaka olwoka otunda ennyumba eriko ddiiro mulimba bulooka bameka 6 olwo omulimu ogusudde nanga ndate enviiri temulimu sente nemugaa zitya nemugaa nange mwenyininyini nsala nviiri emanyi nina bizinesi y'enviiri Cape Town lwaki gunga nti muli sente nga nsobola okukola miliyoni 2 3 oba 15 mu mwezi gumu nagamba naye kati nza kola ntya nemugamba nno bw'omala okufuna sente mu nviiri capital n'omufuna omutonotono lwaki togaziya n'otandika okutunda ebintu by'okozesa nobanga gwe mwennyini weeguza bakasitoma bazze obaguza ate nga ne banno abasala enviiri awo obaguza lwaki omukyala agenda n'atunda eri ewalala ng'ate takola naawe omukyala muleete muyigirize abajjeko essente mu ngalo ate atunde naye oba ogenze mu babulooka bo mulina bye mutunda ate nga n'omukyala alabirira ekifo kuba kyammwe ne mugamba bwe mumala okumanyiza abantu mweyawule n'omukyala adde ku sayidi wali afuna edduuka eddala mbeere nga atunda wali naawe otunda wano abakasitoma bagaziwa ne bannamu bennamu bagaye nti affe tulina ebintu bino byekozesa mugule waffe tujja basalirako kubanga gosala enviiri renti wo mutono ku bintu ebyo kitegeeza bwagenda mu tawuni aba afiirwa kujja kuba oli walayisi kati ogaziye sente n'ozongera okuzituma naye ng'ozitumye mu kintu kinyingi owukira ki kyotegeera si walugave sisobola kumuyita kati kutuwa bujulizi naye amanya gemanyeko limu akolera wano gwe bajja ku craft yawo ye Gideon ne Gideon yaŋŋamba omwezi nga covid yaweddeko omwezi gumu kwaziza akwata naawe waali nze namutuusawo nga nina engeri gye mulungamyamu buli wansala enviiri tubako bye twogera omuvubuka oyo yaŋŋamba nga covid yawedde ndi sente ze yali asevinze mu mwezi ogwo nga bamaze okuta saluuni sente ze yali asevinze tazisevingangako bulamu bwe bwonna lwaki kubanga yatandika okutuulawo nga takyavaawo ekyokubiri olina okuyiga okukuuma sente ng'otaayiza enfuluma yaazo gwe okwana omuwala lwaki omugula lwaki ogula laavu gwe omuwala lwaki weegula ku mulenzi gwe omuwala lwaki omulenzi akugana ogenda okukola gwe omulenzi lwaki oloba n'obeera nga tokola bulungi kuba olina okuggalawo genda olabe Jennifer waanaakuleka nga togenze ng'onoonya Jane egundi ng'onoonya Fauzia oba ng'onoonya omulala ina abantu bali biliyoni 9 nabagambye so olina okutaayiza ebintu bikutwalako sente bw'omala okutaayiza ebintu bikutwalako sente n'oyiya engeri gy'osobola okuinvestinga sente ezo kati bw'obanga muli ku mulimu nga guli gwe nabagamba ogwawamu kibayamba nti sente ze mufuna mugaziwa bugazi mu kintu kye mumanyi sente zo tezisobola kufa so ekigambo okukuuma sente kigazi nnyo kigazi nnyo ate nga oteeka okuba nga oli mugezi nnyo okuzikuuma naye tozikuumanga n'ozikola n'ozitereka mu nnyumba n'ozambu zigenda kwera tezigenda kwera olina okuyiiya engeri gy'ozi investingamu gy'ozizanyisa olina okuyiga okutwala opportunity
oyina okwejjamu pride kubanga oyinza okubanga ziwaliwo abantu benali nfukamiridde n'omulaba kyankalana ate omwagalako bizinensi ng'olaba ye ekimu kyaganya temuli ayagala bitiibwa then oga ntuke kankikuwe nsebo munnange ensonyiwa ekyo kiggwe nange nmenyese naye nga mukumenyeko nzimanyi ngenda kujjako sente nkyanja kusiba nalina mukama wange Cape Town nakimukolako bakama wange babiri Cape Town benali baali bakama wange that time nakibakolako nga ndaba akayana ayagala bwagazi just buyinja kati pride betubanga tuli awo nenkwetondera nina kufiirwa kyo benafuluma waliwo n'amanya akapande kajja kumbeerako nti yafukamiridde mu gusajja munne no kati gwe nkusiriwazza nenkujjako sente buba bwongo era nkulaga nti omukubo omulala bambi ayimiridde bulungi naye omukubo musingira wala nnyo okitegedde yes ajja kumala ayunge ne namuyisa kale asobola okuyunga nampisa buyisa oba netwenkana naye nze kyenali noonya capital era nemufuna kakati serefu gundi pride yeyo yanze tebangambako diro ogivuddemu tebagambako omunyiizi oba okitegedde mukubeera mukunoonya sente mulimu enkokora mukunoonya sente mulimu fitina mukunoonya sente mulimu okuzalawa kati gobona okulembeza nnyo ekitiibwa olwokuba gwe tebakugambako gwe tebakujerega tebakolaki nga zikulemye byebimu kubivaamu okubeera nti osobola okuyiiya sente oteeka okumanya enkokola oteeka okuyiga okutwala opportunity katonda tajja kuleeta kisawo kya mikisa kya akiteeka oba ekyesente oteeka okuba n'obwongo obusobola okugattagatta kati bw'omala okuzifuna ozikuumya otya olina okuuma esente ng'ozireinvestinga mu bintu okitegedde awo abasinga bagwira kati azifunye ayagala kusala abadde atunda mwanyi kati ate agenda Dubai kuleeta mmotoka ayingidde byatategeera sente zikoze eki zifudde ebintu ebyo oluusi katonda ekyakola obadde obba ng'akyuza kafuse ng'akulaga omulimu ogutaliiyo naye oba ate nga obadde olutambula mu buluŋŋamo oluusi akuwa fuse n'aga nti asigala awo naye ate oba ng'okitegedde ng'omuntu ate olina engeri gy'oyanguyirwa kuba okitegedde ekyokukola tobuukira mulimu gw'otategeera oba okitegedde wabula bwe tuba ngaffe abatabani bazzukulu ba Muwuluzi nga bwe twegasse nga tuli mulimu gwe gumu nga bwe tufuna sente tulina bannaffe ababuufu naffe ffenna tuli babuufu tutula mu board meeting tugaa nti kino okusinza ku ABCDE kigenda kututira sente zaffe kino gundi kikulembere gwena experience egenda China oba gwena experience egenda mu America ekyuma kino geno kyekennenye bulungi okitegedde with the honesty totubye okomewo gaye nti abannange kiribwa kinebwe kirenje mu mazima bwemala kigira mu mazima kize ku sente za mukisa n'ekyuma kya mukisa then kisobodde okuzaala sente endala nga tekigenda kukola loss kati bwe bityo bitambula omulamwa guno munene nyinza obutakumalayo leero wabula kikanduze nti kengusunyeeko omuntu okitegedde ekintu ekyo nga bwe kitambula ekyokukuma sente tutandikiriza olw'okulinnya ennyonyi tutandikiriza okwambuka ku highway mu kigambo kyetuliko ekyokunyweza okutegeera sente zikola zitya era tuzifuna tutya era tuzikuuma tutya nsigadde ndi mutyaba Robert Katonyoleka nga bulijjo ewebajja wano ng'oyagala okunkubira ku simu ndi ku 0774936792 ye Uganda oteeka ku kodi +256 nkiddamu +256-774-936-792 oyagala kundaba mu buntu ndi wano ku hotel bagiyita Commonwealth Inn bwebajja wentuula bulijjo sigenda kuvaawo kubanga ewe wenkolera mulimu gwange gwaguli permanent sivaawo osobola okujja nofuna consultation one on one netulaba osobola okubuuza ebibuuzo byensobola mu buntu nja kubiddamu byesobodde nja kuga nti ekyo sijja kisobola naye nga bannange teri mikisa katonda gyagenda kuleeta kisawo akikuwe wabula olina okuba ne wisdom understanding ne connection ebintu byonna byogerako mu ntandikwa byetukyaliko era tweyongerayo mu maaso wetyo omulundi oguddako tujja kweyongerayo assalamu alaikum warahmatullah bannange komyawo mwiraba mwenna